Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tutunuulire ekikuuta ekyo tukiyita ekyangwe. Ekyangwe kye bakola mu ggoozi ezo ezibeera eŋŋumu oba mu wuzi ezo ezibeera eŋŋumu. Ekyangwe ekyo ky'olaba si kirungi kinaabisa, kindigadde okubeera nga mbalaga oba nga mbabuulira. Ekyangwe ekyo ky'olaba tokinaabisa, si kirungi n'omulundi n'ogumu. Kyangwe Kyabisirani kyekyo kye nababuulirako emabegako eyo nti waliwo ekyangwe tasaanye kunaabisa. Ebiseera ebisinga bakiruka bakiggya mu wuzi ezo ezibeera eŋŋumu ezo. Kyekyangwe ekyo njagala mbeere nga mukyetegereza. Babitunda mu maduuka kibaako obukwata k'osobola okukwata ne weekuuta mu mugongo. Bw'oba tolina ky'onaabisa afazaali funa akadeeya obeere ng'osala akadeeya k'oba onaabisa. Mukitegeera oba obuliddwa kiri ekyangwe ekituufu kye nabalagako eky'emikisa, ekyangwe ekyaffe. Bw'oba okibuliddwa beera ng'osala akadeeya naye nga tonaabisizza kyangwe ekyo. Mu maduuka kya layisi nnyo, kigula 1,500 ku 1,300. N'olwekyo mbasaba mubeere nga temukinaabisa. Ekirala mu abazadde temukisibirira baana bagenda ku ssomero. Tomusibirira kyangwe ekyo, kijja mmumalirako ddala amagezi olw'ensonga nti kyangwe si kirungi. Kyangwe Kyabisirani kyekyangwe ky'osobola okunaabisa n'ofuna ebirooto ebitali birungi. N'olwekyo ekyangwe ekyo temukisibirira baana bammwe abagenda ku masomero. Bw'oba ng'olinako gy'ogenda oba ogenda ku ttuwa ng'eyo ng'oyagala obeere ng'ofuna ku kyangwe ky'onaanaabisa gy'ogenze, totunuulira kyangwe ekyo, tokitwala. Funa ekyangwe ekirala ky'oba otwala, oba kikubuza ekyangwe ekirala yiiya ky'osobola okunaabisa. N'olwekyo njagadde mbeere nga nkibalaga oba mbeere nga mbabuulira. Bw'oba obadde onaabisa ekikuuta ekyo toddamu kukinaabisa. Bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo ey'ekyangwe. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.